Kaniza eyatera yogerako ne Gloria njogana I don't know Uganda. but it's what you have chosen, that's why I've used it. Now use English. May I know your name, please? Amumeremenya. How may I help you today? Happy New Month, Nyabu. Happy New Month too. Okay. Now, asking you. Yes. Oluzungu nga lugenda kunsumbuwa nnyo kale tukozese Oluganda kakati nga Choose one language, please. Because you said you don't know Luganda. so now we use Luganda because Oluzungu luyinza okunsumbuwa sumbuwamuko naye tukozese Oluganda ndowooza Nedda, sewa, tukozese Luganda kale. kakati nze abadde abuuza Yes. options zino ez'olulimi ze mututeerawo wali eri nga tulonda ennimi Sewa. lwaki temuteekawo okwo ku luchina Kubanga Uganda si China, temuli language eyo. nanti ate waliwo abachina abali muno mu Uganda abakomplaini nga bagamba tebasobola kuba mu customer care ninawo wano mukwano gwange era batukubira mu nzongo singa obwetaavu we buli era singa tubateekako Abachina tebamanyi luzungu. Abachina tebamanyi luzungu. So wena shuagare chaatu kuyamba chiku hey. Kana nempeza za ea. Nsonge badde nkubiza badde ndi kugamba. Yeah. Wagenze mu first born concert eyali dia Jasmine. Wena shuagare nkuyamba chiku watagana ne peleza za ea. Badde njagala osokonzire mu ekyo ngambe nti ye oba nedda. God have mercy upon us. Ha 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 ha!